Abantu bano bavudde ku kyalo Kaseru Koloba okuyiwa ku kitebe ky'ebyokulonda e Wakiso ate tuvugerako ne ssentebe Sebayiga n'atutegeeza emivuyo gy'awadde mu kalulu kano akabaddewo ku lunaku olwokubiri. Twabadde twesimbyewo abantu 9 naye bano abalala ne balyoka beegatta ku oli era ne mbawangula kubanga nze layini eyange yeetoolodde emirundi 4 bo we beegasse ng'era tebatuuka balonzi bennina era ekyalo kiri mu bulumi ekyalo we bataakole kigenda kubeeramu obutabanguko. Ebikolwa byonna byalaze nga kabadde kaaki ye mwennyini yajje ng'obupapula mu nsawo bw'ati n'atandika obukwasa abalonzi ne bagenda nga baddamu ne omulala eyabadde yeesimbyewo n'ava eri n'ajja mu layini ya Kawuki n'atandika okubala abalulu abantu ng'ate tekyabadde mu mateeka. Sebayiga agamba nti abantu abamusimbyeko babadde bangi kyokka munne gw'alumiriza okuba n'abalonzi abatono n'alangirirwa nga tebabaze kalulu. Era bwe twagezezzaako okugenda ku poliisi okutuusayo okwemulugunya kwaffe ekifo ky'okutulisiivinga kubanga twagenze mu mirembe military police gye baleese ne Giso yennyini ne poliisi osi batukanyugidde butiya gaasi. Abawagizi ba Sebayiga abadde abakambwe balaze obutali mativu olw'emivuyo egyo yolekedde mu kalulu kano. Naye ekyabaddewo elayini 4 nde layini emu n'ekitundu esobola okuwangula layini 4 innuma baatubbye akalulu kaffe Kawuki yatubbye akalulu kaffe. Batulaze ekiwandiiko kye baleese ku kakiiko k'ebyokulonda Wakiso wabula akuli akakiiko kano Aida Tusiime ne mumyuka we bebabaddewo era ne bakikwasa abaddewo nga baagala akalulu kano gaddibwemu. Nga tuzze okwemulugunya ku bwakyamaani waffe tebamulangiridde ate nga yabadde n'abantu abangi. Kati tuzze ne twetawa n'ebbaluwa naye ebbaluwa tebakubye sitampu waliwo receptionist. Twagala tudde mu kalulu oba si kyekyo balangiririre. Babuloka bapulapatemansa basatu kampuni 3 zivuga ekyalo kimu babuloka. Kawuki agamba nti yeewuunya Sebayiga okumulumiriza okumubba ate nga yamuwangudde mu lwatu. Omukulu abadde mu bukulembeze Mwami Sebayiga Solomon awakanya obuwanguzi bwange naye ng'ekituufu naye akimanyi namuwangula n'obululu bungi. Baakola obuvuyo ne baleeta abaana b'amasomero twali tubala nga musinga obululu kumpi 200 n'okusoba ne baleeta abaana b'amasomero wali babatadde mu kilasi z'amasomero awo ebbalibbali ne bagula geeti abaana ne bayingira abaana babajja okusoma bayita St. Teresa n'amasomero agaliraanyeewo okubamusomesa abaana ne bajjiwa ku layini naye olw'okuba nalina abantu bangi era twabala omukulu yali akulira ebyokulonda yabala era namuwangula. Abawagizi ba Kawuki nabo boogedde ku mbeera eno. Kituufu kandibadde kaali ka mirembe kuba ffenna tubadde bantu ba mu kitundu naye munnaffe omu teyakkiriza byava mu kulonda Electoral Commission abatulondesa bye baasalawo naye ffe ng'abamu era tukongratulatinga Mwami Kawuki. Ekigambo eky'okutubba akalulu sikolangako complain nti Mwami Kawuki yatubba akalulu wabula mbiwulira ng'abamu ku be twali twesimbyewo nabo bagenze Wakiso ne bagenda wanti akalulu kabbibwa neewuunya nnyo nze sirabanko kalulu ka LC1 akanyanga kano omuntu weegambira nti oteekamu amaanyi ng'ago agenda okukolera abantu ng'ate n'omuntu alondeddwa agenda kukolera abantu bwe n'oteekawo embeera yonna ey'okulaba nti oyagala okusigaza obuyinza. Era nze omukubadde beesimbyewo ku kifo ekyo mu kuvuganya okubaddewo era ne tugenda mu nsiike nga 28 ku lwokubiri. Nze sina kyenkomplaininga kuba ndudde nnyo mu byobufuzi ndudde nnyo mu bukulembeze era ndudde mu kigambo kye bayita okulonda. Akalulu baakalonda ne twesimbawo buli omu n'afuna abawagizi bwe ne babala omu ku omu bagenda okumala okubala akalulu konna omulondesa n'atuyita n'abantu abaasobola ne bakuŋŋaana bangi naffe abaali beesimbyewo ne tubeerawo ntuwuliriza
na Mwami Kawuki Vincent awangudde akalulu kero si wano. Akalulu kano amazima amatuufu abagamba okubabba be babbi. Mwami Kawuki nali agent. Ate era ndi musajja mutuuze. Kazi ndi musanyufu nnyo okubanga Mwami Kawuki yawangudde akalulu kano. Kubanga yasobodde okubanga omusajja gwe yawangudde ne yabadde atudde teyaze nakulangirira kuyimirirawo nga balangirira. Ate okuvaako Erwano Mugomole Namayumba abaayi beemulugunya olw'abatwala ebyokulonda butalangira gwe balonze. Era abeesimbye babadde bana okuli ne Mukadde Rovinsa Nakitto emyaka 78 ng'ono ye ssentebe abaddeko okumala emyaka 28, Lukenge Charles Junior, Edi Bugembe ne Simbwa Baganda Nswa. Bano bagamba nti Lukenge ye yabadde n'abantu abangi nga Nakitto yabadde n'abantu bana bokka. Olunaku olwajjo bakandideti nga bwe twabadde Omulangira Charles Lukenge yabadde asingako ku bakandideti ffenna bwe gabanga ge mazima. Ne layini nga layini ey'omukyala yabadde matankane ate nga abantu bamatalaga era ng'ekulaga teriiko bawagizi. Akalulu k'omugongo kandibadde bulungi kubanga oba okakasa nti nondeddwa muterevu naye ate ekizibu kyako kabi. Era akalulu ako naddala akabeere si wano kandibaddenga mu bokisi n'okusinga ka pulezidenti kubanga gw'oli mutuuze nkumanyi. Pulezidenti mulonda simumanyi. Bagamba nti yakuliddemu okulonda kuno yadduse n'avaawo nga talangiridde muntu waabwe. Abo batuusa ne Abudu Muwonge bakusakidde ggulo eno.